manyanga bulijjo sabasanyusa mwire mukabe nebu kyalima hi atapowa ate nebu kyaliwa Yesu nga tulaba nti obadde osirise nnyo kipya kikyolinawo ebipya nina bingi ekisooka nina akayimba kanga kapya nakatumye omwana ninze akukawedde okufuluma ne video yawedde ekipya ekyokubiri nagudde w'essomero naggulawo essomero nga ndi mukusomesa abaana abato katugambye nti netwaliyise bakambi nibasomesa okuyiga okuyimba obulungi okuyiga okuba ebivuga okuyiga amasina n'okubabuulira enkola ennungi eyalisanye okuba omuyimbi wakadongo kamuye alibadde atya okuba ngaoli muyimbi wakadongo kamu ali ku mulembe ate nga nibyoyimba binyumira abantu ebipya byenina omwaka kwanjula anti ekintu kwanjula abantu abamu bakikwata bubi nyinza okuba nga mbadde ne mukyala wange okumala emyaka gyonna naye netusalawo ne tugamba nti kakati gino emyaka gyetumala buli omu yeetegereza munne katweyanjule omukolo gugenda kubeerawo ogwo omukolo tukyalimu nteekateeka tezinnabakugwa kubanga abali mu kukiteekateeka bajja kubanga bakyanjula ennaku z'omwezi zo zafunise z'omukolo gwennyini genda bikyali mu meeting era kino kivaako embeerezi kizibu ki ekiri mu bayimbi bakadonkamu okwanjula abakyala baabwe abalala simanyi nnyo kubanga mpozi kinaali badde ndowooza kiri kimu nti abayimbi abakadonkamu tulina obwongo twetegereza nti omuntu gwonooyanjula kusooka kumwetegereza nnyo okupapa kikireetedde abantu abasinga obungi okuwasa abakazi nga bwe badduka ti naaleeta omulala ne bakuyita ow'empasambi kati kyetaaga okwetegereza ndowooza kireetedde abakadonkamu abasinga obungi okubaawo obanga tebeeyanjula era ndowooza nyinza okubeera nze omu kubasoose kwagala kikole tulaba akaviri bakayita batya kana akaviri kebayita tinti style bakayita tint style ndowooza enkola yaako yange nzomu gwe tolowooza nti kaviri kakulese ka mulembe guno omupya omulembe kimwogera kandi sikitegeera waliwo ekintu kyebayita okwagala waliwo ekintu kyebayita omulembe tebiboola myaka site ekintu ekyo obanga okyagala ate nga tekiswaza kiba tekisobola kuboola nti ono wa myaka gundi kubanga sinnawulirayo myaka gye baateekawo nti akoze akaviiri yaliteekeddwa kutandikira ku myaka bwegiti wa myaka bwegiti tatiitinga kaviiri ke wabula kiva ku gwe oyagala kweyisa otya mu nsi eri abawagizi bwe oyagala obafaananira otya nze kwegamba saagala kufaananira abawagizi bange bubi njagala abawagizi bange nga mbafaananira bulungi olw'okuba nti nekyengenda okubawa nakyo bakyagala balima ate kugamba ti byatuwa birungi naye maama afaanana bubi kwegamba ekyo kyengwa oba mu bulamu bwana lutalo ki oluliwo wakati nekiweebo nze naali gambye nti tewali nnyo lutalo lwamaanyi bwe lubeerawo olutalo luli mu byago ndowooza byaffe byakuyimba ffe entale zaffe ziba mu kuyimba kubanga eno bizinesi kuyimba bizinesi emabegako twatandika nga kitone naye nemala nefuukamu bizinesi omulaba wa emyaka ebiri mu maaso katonokamu nze mu maaso emyaka ng'ebiri bwe banaaba bakoze kyembagamba tujja kuba tumaze okuddayo ku ntikko nga bwe bagamba olw'ensonga kibadde kisudde katonokamu waffe okusinga obungi ekisooka nti abavubuka baali bavudde ku leevu ffe gye twatandikirako eyokwesonera gita nti ebivuga ffe twatandika tubyegubira kati abavubuka ennaku zino babadde bagenda mu situdiyo eyakubidde Bobi Wine eyakubidde Bobi Kula eyakubidde Misaki Semakula eyakubidde Kazibwe Kapo kwegamba nga era y'omu yajjaokuba okubira naawe akubye ki akubye kadongo kamu kati nga kizibu okwawula nti ono kadongo kamu
oba bandi raga naye abavuka banavayo naddala emisaayi emito ne bagene bayiga ebivuga ngaffe bwe twali tubiize kadongo kamu ajja kudda wali ku ntiko ku mulembe mukama waffe wasoma kyenkana ki nze saasoma tulaba abayimbi bangi nnyo ennaku zino eno bayingira nnyo politics tolina ssuubi lifo ka kansala oba ekifo kyonna ebyobufuzi sina kifo kyenjagala wabula nze ekifo kyensinga okwetaaga kyakusomesa bannange basomesa ebyo byebatamanyi nibyenina mbibawe nze bwebufuzi bwenjagala tolina byokozesa nze kakibeere kangambe nti ekintu kyonna nga kigattiddwamu akatamiza ne bwe kaba katono katya sokedde mbaawo mu bulamu bwange sikikozesangako era sikozesa kikyusa bungu bwange kyonna era mpozi naalikubiriza abavubuka naddala mu muziki waffe abamu balina ekirowoozo ekigamba nti omuntu okola ebirungi ebisanyusa sookumali okozesa ku biragalagalagala kyusa ku bwongo obwo naye ate nze sokedde mbeerawo sikyusanga ku bwongo naye ate ndaba nsobodde okubeerawo emyaka sukamu ne mu asatu nga nsobola okukola ebisanyusa abantu ng'osibula abantu sooka otubemu akapeera katono ekintu kyennuma nze kyenjigijja kindi ku mutima nze kyenzigunda bwe nteebwa okusirika nze sitereera kale nno bawulira batya baganda bange maama bawulira batya mikwano gyange wo mbutuufu kyennuma kindi bubi nze kinjigijja wetuba tukuza birthday ogendaba okuza birthday ya emyaka emeka ati bulijjo ekintu kye bayita birthday kigwawo era bakikusuulakula kuba oba omanyi gwe emyaka gyo naye nze naali badde nsaba abantu bonna abaagala okumanya emyaka gyange baali badde bajja mu birthday yange nsobola okubanyonnyola emyaka gyange emituufu kubanga bwe banyonnyolera emyaka awo naye kizibu ate okubeera eno nsooke mbanyonnyola emyaka ate olumulyoke mbayite ku birthday zindaba kye batekeatweyanza nyosi Why is that?